mugamba mutya bali bulungi yaman Ekiwatule bakubye amba yimbidde sebo sinagwe nkubye just in peace abantu omukono bakulaze mungi zembalazo mungi kubanza enzizo omu nensanga abangi yaman bw'omanyi okulinya kusejje buli omu n'awooga nabuludde abantu batudde mu ntebe naye woze buli omu n'akafa anti zembalazo omukwano gw'olulinya kusejje bakola ki ali ni bulamu gamba butya bulungi ogamba otyande ndi bulungi omusajja wali ku kamera ayi wali mpolampola muganda wange tutandikirewo omukulu Nadi Mayinja wamukoledde hiki wamutute mu studio n'omukyusa ebintu by'Ayimba Nadi Mayinja agyekoledde yasobola kuba abantu abamu babakulira kulaminga nti nno endongo etambula bweti kitegera naye ng'ate mubulamu bw'ensi ebiseera ebisinga tumanyi nti omuntu ayimba ku kyayagala oba kyasinga nnyo okukola ki okwagala abantu babagala ennyo omukwano abayimba ennyimba zaki era ne bafaani b'omukwano bawagira ennyimba ezo zaki kanaffe aba vaibu tumba ennyimba za vaibu ne bafaani baffe abaki kali jasi okyosaamuuko omuntu omujja ennyo mu love story n'omuzza ku vibe story kati abantu abamu balaba ekibata transformation enava nadya mukulu omuntu ekyo bekita kapasiti kati ojja bitegeereemu tegeddemu katono president tegeddemu katono yayimba ku yamuwandiikira yamuwandiikira kuwakalize Nadi Mayinja asinga obukulu asinga okuyimba sigera sina toyayingira jjajja okususaki yanyingidde omwana yakutte behind the scenes yabadde amanyi bya mu studio omwana namukwata namuteeka ku TikTok atanaguyanyingidde ani gwe yasonzemu nti yamukwata ka video mu studio amumanyi era agamba mugambeko sife futusoja lumbuye yaweza drone kufango kati Nadi Mayinja bali kodinga drone zalumbuye zakola ki zakwata Mayinja era tunyigidde nnyo bano abaana batusitwago kale netumwenyamuuko katono naye ng'olimu ensonga ziri siriasi toja mundu mwana kubula uno temuja mundu bameni temuja mundu so tugambe nti Mayinja yeje n'atapinga ku masanyalaze agali ku Fangoni nga gulunedi we yakola kyekyo amazima akasanyalaze kanje eriddamu kati oba okiwakana osobuuza kyaliwo wamma buli gutye naye ng'ate sikwewaana nnyo naye tunafuna nze ne budwaini tunagamba tutambulirako akabasudde kaliko yagamba nti waliwo abanyiiga olw'okuba neewaana nnyo kisegedde naye naye bw'olivaamu ebyo nnyo olikola ki lyewaana lulwo olyakabuuza principal batagamanyi kati olutambulira eri waffe eddaamu ki kati gwanyiiga agambye nti waliwo ddaamu nawe sosimeeyo sajja Mayinja yeje n'asenako simunyiiga maama kati kyekibunyezizza asatu mulumu tuli wankuluku nani fe aba Fangoni ate siri wa Fangoni nandibadde wanaawo nga siri wa Fangoni ameni muja mundu ize asatu mulumu kiri confirm kali fe tujja kyekyo omwana andeekako wadde kale mbadde omudogo kyekibutuseeko ku stage ikamaleyo muganda we kyekikutuseeko ku stage otugambye olwaddemu andi mbadde ebyokunywa byennyo era saabikoze ki mbadde sina sente zibigula tolina sente zikubigula ebyokunywa sina sente zibikola kiwamma zibigula era ngenda kukola kyayita esho ansonera akaseta akagula ebyokunywa byange nga tunatera okumaliriza bako obwambasada awo bwa Royal Milk naye tukulaba ate ebyokunywa byonera mu kamera birala kontrakiti bagisazaamu ekyalo badde nywaki minute mingi badde Royal Milk balese necupa ne flavor kabaimano waliwo balese kamayirungi ti waliwo dekocho wepena mayirungi juice amen oja omundu omwaka 2023 gwe yeetisa muliro ga Uganda ne municipal wa Uganda ekintu ekyo okyogerako kigwe nga gwe omuyimbi yankajja omwaka ogumu n'okola ebyenjawulo ate ne 2024 tujja
ate nga gamba ogenda wumula endongo bameni so biri abiri mwanera ogenda tuzunza nga otuzinziza eri egenda kubeera Alien Skin Pro Max wanagenda nonyeza abawagizi bange nga President Museveni bwagamba nti bafani bansabye bameni ngende obambeerewo tumaye bagamba ngenda kufanga 15 nafa kati nga 3 nkolaki nyimba kyesinza okukolera 2 ezizo nyimba zinazikoze naddala ze sinnabakuta zikoze bulu yakuwakana Ekiwatule, tapu-tapu, kasikorene, tapu-tapu, kasikorene, Ekiwatule, Aivo, oluddewo. Togikwata nnyo buleki, togikwata nnyo buleki. Aivo.